Mwami Ronald Muyimba ateeka endagaano, ateeka omukono ku ndagaano eno omuyingiza mu The New Eagles. Endagaano ab'amateeka ku Bagan Company abagikoze, era kino kye tukola kiri mu mateeka. Thank you. You're welcome. Omukubyemu ku miggo. Bana, nze Namatovu Irene Culture. Leero ensonga lwaki tuli wano, tulina omuyimbi waffe omupya gwe twagala okusayininga oba gwe tusayininze mu The New Eagles, era bwe twabagamba nti kino ekintu kyaffe kye tuli mu kukola kiri mu kiri, it's passion, twagala bwagazi, kitunyumira, naye ate still endagaano zirina okubeerawo kubanga tulina okutambulira wamu n'omuyimbi n'agendera ffe nga tukoze kyetukoze, naye n'akola kyalina okukola. So kyova olaba nomulaba wano omwami ono oba mutabani waffe ono bamuyita Muyimba Ronald, ng'agenda kutandika okuba nga officially mukozi wa The New Eagles. Muyimba Ronald, era nga ndi musanyufu nnyo. Okusookera ddala nebaza Katonda kuba kintu kyamaanyi okuba nga nnyingidde group gye mbadde nga negomba okumala ebbanga eddene. Nze nsaba Mukama Katonda ankwatireko, buli kimu kitambule bulungi ne bakama bange, era mbasuubiza okubeera omuyimbi omulungi, omwana omulungi, omuntu omulungi, era nja bawa ebintu birungi byonna. Empapula ozisomyemu era ozitegedde bulungi? Ozisomyemu, tomakiddwa okuddewa? Bulijjo ogyegomba ng'ogyegomberawa, era okuyimba okumaze ebbanga, era tukusuubiremu ki? Kubanga osiga mungi okuba nti abagagga baleeta abayimbi. Era gye muyimbidde, naye nga okuyimba siruddeemu. Natandika mu towards COVID, naye nga nnyimbamu buyimbi nga sinnakakasa nnyo kyennyimba, paka omukulu Lutaaya yennyini lwe yannyambako, lwe yankwatako, nannyambako, nantendeka mu buli kimu okutuuka kati lwentuuse nga ngwanidde okulagibwa mu bantu ng'omuyimbi we. So nsaba banjagale, abantu bampagire, nange mbasuubiza obutabeefuulira nobawa ekirungi. Contract nkitunuddemu bulungi era nzikirizaganyiza na buli kimu, sikirinako buzibu, jatambula bulungi. Music watandika nga COVID atandika, emyaka nga 2.5 3 emabega. Tugambe otunuulidde muyimbi ki? Kuva muto nali negomba omukulu Geoffrey Lutaaya yennyini. Kyova olaba nasabanga nnyo Mukama mbe nga era ye musemberera, waki amanye anyambeko kyaba asobodde, kuba nalabako abayimbi abalala nga abayambako, ate nga nange mwegomba, nga negomba nnyo ne music we, nga mwagala nnyo. Era kati mu COVID awo, nga tetunatuka mu COVID, towards COVID lwe namusisinkana, nga sinnamanya ki kye ninayimba kituufu, naye nga neetaaga okuwabulwa kwe, okuyambibwa kwe. Mukama nanyamba, nanyambako okutuuka wano wentuuse olwaliro, okuba nga ŋŋwanidde okuba nga nze omu gwasonzeeko nagamba tutambule ffenna. Tugambe mukyala Irene Namatovu wa Lutaaya aleese Lutaaya omulala? Tusabe Mukama Katonda atukwatireko, kakasa nja kubeera muyimbi bulungi era nja kubeera